Mwebale kwekuumira ku mukutu gwa Uganda Lifestyle. Nzisiga wa Murishidi. Mbagala nyo na jamusiziro kubanga mugoberera. Katika kati amonange olunako lwalero simanji kikyatuuse kuba na Kenya. Kubanga ebintu biva kula bino birabira nga munnaye tebitegeerekeka. Kati Shadrach Musyoka onono mwana muto kuba atemena mujo obukulu abiri mu ebiri mutuuze mu ggwanga lya Kenya mu kibuga Mombasa ku kyalo ekya Likoni onono bamuwa omulimu yasaba omulimu naga munnange ndi mulunzi mulungi nsobola okulunda ng'ebisolo byammwe nte ndiga mbuzi byonna bwe batyo ne bagenda maaso n'okubanga bamuwa omulimu era n'atandika okukola bulungi nnyo era bakama be ne basiima nga balaba ente zizaalira kumukumu endiga zizaalira kumukumu n'embuzi zizaalira kumukumu bwe batyo ne basanyuka era ono ne bamuggumiza ku mulimu ne bamugamba kola era kola tukongedde ekisanja kyabuuse ku bakama be nga bawulira embuzi erekaanira waggulu Abakama ye chichi musota gwe gujitamye wali wajiba nandichi onono gwe basanze ngali ku mbuzi Shadrach Musyoka gwe basanze ngali ku mbuzi neddaladdala nge mbuzi abajifuna muchi yabadde ali mu kujikozesa Yabadde alimu kwemala goga. Yabadde alimu kwemala goga. Na agambo why? Sinaga spendinga sente kubakazi. Sinaga yononera sente kubakazi mundekeza akameza n'ebirala. Nga ene embuzi jempe ebiwata. Weri waneno. Bamusanze ajisobyako. Kati ono. Bara nyenge chintu chakoze mbutufu. Chesi taza. Ate eranga. Chabusiru. Oba kyabwe usa basazeewo ne bamutwala mu kkooti mu kumutwala mu kkooti omulamuzi oweddala erisooka manyikiddwa nga Martha mutuku onono yageze maso n'okubanga amugamba ngenda kuleka weeyimirirwe ate era ngenda kuyimbula naye okusaba omuzoogo toguddamu ono Bamugambye nti ojja kusasula emitwalo 10 ejja Kenya. Kitegeeza ne musende za Uganda bwe bukadde 3 mu emitwalo 6. Era zineno kitegeeza abalina zisasula nnyini kisolo ekyo. Nnyini mbuzi eyo. Noza kati wanano mu Uganda embuzi eri ku mitwalo nga 15 n'okudda waggulu. Bogena mu kyalo sano jifuna ku mitwalo 9 oba 10. Kajono bamugambye kusasula obukadde 3 m'emitwalo 6 kitegeeza wabata zirina ate era balina muzayo mu faamu n'akolera obwereere ne kati oyo mukyamwesiga oyo mukyamwekakasa kwogwo omuze gwe mulabyeko munnange yageze maaso n'okuba ng'asaba ekisonyiwo mu nsonyiwe saagenderedde nange simanyi kikyabaddewo n'ebirala kati waneeno nannyini mbuzi Yageze maso n'okubanga amugamba nze sikuyinako buzibu bw'oba onasasula sente zange. Naye embuzi yiyo tugikuwadde gifuule mukyalawo beera nayo. Kubanga gye wasiimye okwebaka nayo. Lwaki ate okikola mu bubba? Kati tutegedde nti oyagala mbuzi era oli mu mukwano n'embuzi. Yiyo gitwale obeere nayo osule nayo ekuzaalira abaana. Tegena kusaba kanzu, tegena kusaba gomesi, tegena kusaba mutwalo gwa taata. Togenda fumba bijjulo mmere bichi, mbusimanyango gabula bagenyi bazze mukwanjula. Nedda, gitwalide ku bwereere. Yagimuwadde n'amugamba, ate basaze ogifula mukyalawo, yiyo gitwale ogiwase. Kwawadde kuswala kwereere nga Shadrach Musyoka bamukwasa embuzi ye, agene maso n'okubanga ajiwasa andi jiyasazeewo bannange
Ekintu ekyo simaina kumanya nina genebuza omuntu akozesa ente embuzi tabaka eki kyamu. Simanyi muntu ngeri gyafuna kirowoozo bwe kityo nagamba kankozesa embuzi dada tabaka oyo omuntu eki kyamu. Nze ndowooza babaka eki kyamu kuba kati embuzi aha ekusanyusa etya nga n'eddoboozi lyevaamu era lya mbuzi ogiwulira mbuzi nga n'omuntu waba avuma omuntu atalina bulungi magezi amugamba mbuzi gwe kati ate embuzi gye tutalabangako ng'eyagala kulinnyira muntu ate gwe omuntu oyagala ogirinnyira kitegeeza nti obwongo bwo buba bufa okusinga ku bw'embuzi anewe byabadde Kenya nze segawa mu Rishidi.